Lasita nkulese wano otabule ettaka lino tukubemu amataffaali tusobole okufunamu ssente zigenda mu studio. Kiza olirabye mwana kikyate kati byondeseemu bino okimanyi ndi mukubi wa muziki mwana. Kiza bwe nali nsayininga kuba buloka. Lasita mulimu tugenda okujja akasente mwana ndabye toyina makulu. Ate lwaki? Okitegeera mwana njagala otegere kino nze ndi serebu kuno ate kino kimanye nze ndi muyimbi omulimu gwange kukoze tati bulago okitegeera. Lasita wanga buli mwogo nojja gukola kasaba nga kuvaamu ssente anti mu music katirabayo waliyo okukuba endongo okitegeera niwabawo okuyimba niwabawo okuwandiika ezo ssente mbeera nzikusevingisiza nenda netuwandiika wali eri nenyingira amastudio wali nente obulago nendeeta ekiyimba nga kiwedde netukisa ku lediyo. Kati kola bino nze mbeere mu kiziki mwana kuba kati bwe mbanga nakuliramu nti nze njagala kuyingira mastudio. Kati gano mastudio okugenda mu studio nkozesa ddoboozi okitegeera kozesa bwongo kati ezo ziba ssente okitegeera. Bwe nvayo nenkozesa obulago bwange kitegeera mba nyimbye. Kati awo ndeta zisidi gwe noziteekayo wali ku zi TV nozisayo mu ziredio netukola ebivulu nofuna ssente okitegeera. Naye nze tondabisa mwana nze ndi mukubi wa kidongo. Bubanga tosobola kweyimirirawo nga promota kubanga watugamba nti oli promota ate bwe watuwa amazike nze mwana nenzikiriza okitegeera. Kati bwobanga ondetse wano mwana okubanga ntabula buloka kati kyoba okola okimanyi kankuletera agenda okulinnya mu kadongo kano abeere nga akuba buloka tuzokyebwe zitundibwe tufune ssente. Naye ate nali manyi mwana oyina amajja nanti Lasita okiraba muno mwe tujja ssente zetuwa mu studio n'olikodinga ennyimba zo mwana. Kijja nze sigenda kutobola kudiringa na kino mwana nze ndi serebu. Labayo kati essaawa eno ebivulu babigudde ekintu bakitadde. Labayo abawagizi bange bampiteko nga ndi wano mu kadongo nga nesiiza ettaka balina kunsanga nga nesaza ebyambalo okitegeera mwana. Balina kunsanga nga kwegamba nga ndi mu vibe ziri okitegeera mwana. Naye kati bwongamba nninnya akadongo Lasita oba oganya okukola bino awo ssente ziganyiza okulikodinga ennyimba zo. Kiza mwana bwobanga mwana bino byowandeeseemu mwana kikanigga yali ambimbuuliddemu mwana nga aŋŋambye wazze n'ogamba ngenda kusimuula nnyumba tugenda kutamatamu mwana. Nedda nze ndi muyimbi kaŋŋende ndabe kanso. Kati gwe tolina pulaani kubanga kanso kyemmanyi ebintu byabikwata mpola. Ye kanso tatulinnyisanga mu kadongo kitegeera. Nali mmanyi gwe wennyini mwana gwogendo tuteekamu amajja tubeere ku maapu naawe eri essente jjukira kirimu ssente. Kati gwe weerowooze nze neeriddewo. Bw'oba olowoleza mu kadongo omuyimbi takuba kadongo kufuna ssente. Omuyimbi akozesa peeni bwongo akozesa kamwana lulimi. Kati weebeereremu. Ne Lasita okimanyi nze nkutegeera wadde guweekyanga okugenda nze nkutegeera ku kyalo kuno. KIRIBEDDA nze nkutegeera. Kiki kyoliko? Tosobola kuntegeera. Nze nyina okutunda music we yonna mu nsi muno. Kiki kyoyogera? Ati kyenkugambye kyekino mwana Kiza kyotannaba kutegeera. Senga obadde ontegeera wanditegedde nti Lasita muyimbi. Muki? Muyimbi si mukubi wa buloka. Okitegeera mwana nze sikuba buloka ndi muyimbi. Katojja kunnoonya. Lasita so tusooka kugenda soko gye. Bw'onooba weeseti nze ojja kunnoonya. Toyina kyosobola kukola waka wano. Ama kanso olyose n'okomawo. Nalukenga afuuse ekizibu ewaka wano. Mama kulikayo ddia. Kanso kulikayo sweet. Nkomyewo. Naye mama ng'oli munyiivu olinga nze gwe bwedda ge bali mu kuvuma. Kati mumwagala essanyu ndijje wanga nsobola otuuka wabweru n'empulira ng'enju yonna ewaawaala ekutta omuliro. Essanyu ndijje ddala. Oyo mukazi wo Nalukenge. Ate oyo biki? Gomadde ekino tokiraba kye bakoze? Ndaba kano katunula. Tulaba byakola nti ebinyuma.
kati obuzibu bwavudde ku kikaso gwe tobulaba kikyobuza kyotalaba kanso oli mutuufu okubuuza bwe mbanga nawadde Joan ssente agenda asiba enviiri mba nziziza omusango wamusasula wano ate lomba namusasudde ozimusibyangaani nsuubira muyombye nga siriiwe ebimala kati mbuuzabuuza twogere kuyomba tukuleke tuli banju emu byebyo kanso naluke ng'obwedda kyekimuyombe okuva ku makya lwaki nawadde omukozi ssente oyo atandika ki okukwata ssente nti aziwa omukozi asiba enviiri azimuwangaani okitegeera nze manyi bwe nkwata omukozi wange ate lindako Nalukenge siraba nti kibi bwaba yamuwadde buwi gwe tolaba nti yanyumye mannange nawe era obitandise yanyumye oli ku kiyanyumye nawe ng'oyogera ekyo nti yanyumye talabise bubi nze bwe ndabanga nedda ssebo baako wookoma ebyo bwedda bye bimuyombya otandika otya okwogera ekigambo ekyo nti anyumye nga ndi wano otandika otya bwaba bamuwadde ssente naye alabikeko obulungi kabiiki nze bino sibyagala yalabise bulungi oba si bulungi saagala Richard ndowooza olaba empisa za Nalukenge ze tukugamba oziraba nze bino sibyagala omwana agenda atandika nga tumuwa omusaala tumuwa ssente ng'azoonoona otalina kufaanana bw'ati yajja kukolera nnyina ssente zimuyambe okitegeera naye ate ono ali mu kumuteekamu mu ttima ayonoone ssente atandika okwejalabya buli obusentesente bwamuwa bugenda atandika okumwonoona nga takyampulira olaba yatuuse okuvaano saa meka natambula n'agenda nga tansabye lukusa nti anti ninako wendaga situka ndabwafaanana ono asibye enviiri ezengoye zikola emirimu ezo ndaba enjala ezenjala zifumba emmere tonziramu leka omwana ayogere leka kumpaana malusu mu kamwa oyagala tufuula oba kiki wano mu maka muno muleke ayogereko gwe ssebo Rubina kiki obumpisa ng'omwana omu Robert oyina amagezi otegeera bulungi ntiki otegeera bulungi obwongo bwo bukola kiki saakugobya omuswaswangula eggwe wano Rubina kiki ati kigenda mu maaso Vivian tava wano nobwedda byeŋŋamba Vivian nga neesibye kalemedde wano bwedda byenneewala tetulwawo Robert tetulwawo balansi poteya yabayo Vivian sinamuyita ani yamuleese wano nange kenyini nsimanyi ani yamuleese wano n'obuuza lwekyo nazze nenyingira nzeka simanyi nawe we yayise nsimanyi obaka nabo bakandogerako obulogezi zisimanyi twala eri naye oba nkukolera eki Mukama Katonda Robert nkole kiki kyoyagala nkukolere ddala bebi mugambe Robert gwoyita akaana ako gwokakubira amasimu gwoyenjeera nako okuba nti essimu yange eweddeko omuliro newalibadde okebera mu dayodi kozinulaba oba mweri teriimu ndayira okuswaza sitaani tonsiriwaza ekyo munnyonnyole bebi mazima nze afumye newabayo nenkuyita onnyambeko kago nze sikyayagala bye munyinyonnyola ye nyinyonnyola biki nze Robert nkumanyi mpolerezaako kale empuyanga ne programs zange zonna ozoonoonye mwana gwe nze simanyi nakumanya bannange simanyi ogenda nyigira bwereere onkyayire bwereere oleme n'okumpa balansi wange olwa bintu bino webi ekyo ekintu nawe omuntu munnyonnyola ekibaddewo ekituufu nolaba mulamu Robert yandiba atugamba mazima nga kola takayise simanyi nawe wekayise ge mazima kati mwembi ntwale kyani nsigaze kiriwa Vivian nze kennyini mwerabiddeko nga fuluma kati gwe onyumiza biboozi ki era Vivian mukubi empi wano kyemanyi agenza akabanokka muganda wange ate lekeraawo okutusiriwaza gwolooza bwe tuba tetulaba tetuwunyiriza oli atuyiseko wali eri ng'asinika ebinyo gwova okuba kale kakatuusaawo mu kolido ne kasangula amaziga nze nowaayo nowendi netadiikidde kale kakagenze ku polisi nakundo mukubye mulamulaba ekyenkugamba Vivian agenza okuyingira Robert nga ye mwali muno mu nnyumba musanzeemu busanze kakati gwe obugumu obujjawa mbusimanya ngono simukola ki omanyi eyo simu ogiraba
ayinza n'okuba gyakozesezza omuyita towali simu gye nkozesezza Vivian azze wano yekka okiwulya nekakola ebintu byako neŋŋaana nekajjamu n'engoye neŋŋaana nennemerako neŋŋaana nze ndi wala ekyo yekka nenfuluma nempita oyo ajja nnyambeko tukafulumye Robert tolimba bize ebyo nze bannempulira nga nkooyi nosuubulira nze kali nze mubo kati nkooyi ebiboozi byammwe Robina kati balance okoze otya balance owaki ebyo nawe bireke bino byaffe bya Luganda tebikwatako ebyo ebinawe kiya tebyokugambye Robin biki byemugambye leka naawe ate kyogamba yakola takeerabiddeewo nawe tolina kyonyambi kati mazima omuntu eyafulumye nekugamba jangu tufulumye kavivye nogaana bugenyinyini gwe wampaddeyo ng'olaba nange ndi musajja ndi muntu nina omutima gukuba nnemererwa kyenkozeeko kyekyo kati labayo ogeze kuleeta nkyankalano kati ebyo bedda byoyagala tombuzabuza soko mbulire balance owaki ebyo nagaye tebikwata ku byaba Luganda ngeze okundeetera buzibu kumufiiriza kati byebikere agenda tuuka mu kingunga buli ssaawa emikono mu mutwe agikubakuba kasasirwa nga atuyikira mu mmere banaye kati tukole bwe tuti nze ndaba bino bw'aba oba Nalukenge tayagala kusiba nviiri nga mubireka anti wulira Richard ne baba kati gwe omukozi akusanyusa nga alabika nga akasasiro agenda kuba afumba emmere nange ekyumuka mu kisu kya bizigo omufumbiro omwana ono yajja kufuna kasente lwaki akasente ke bakuwadde tokagattagatta kubanga oli omwana simwe mwamusasudde Richard Nalukenge naye atufuukidde ekizibu mu maka muno tetuli baana bato kutambule mu nviiri kubanga kagange go watuleeta ate nno naawe mwannyinaze tokkanya bw'ofuna sente oŋŋambe nkwongerezeeko tandika okukola namwe muleme kunfuula nnyo mwana muto nja babuulira ate bwe wazifunye mu kuzigaba sente nazifunye nazijje wanze sente nalonze ennonde kyogaza olonze tetugattiriza n'obaako kyokola ani yagaa nti sente ze balonze zigenda mu bizinesi ezo teziba na mukisa twabadde tuli mu kweriirako nempa n'omwana wattu ajja ebiswayiri mu mutwe asimanyirire wakiri yandizese ne tumuna omugatirako nakola ali omudaala gw'ennyanya natandika atunda ennyaanya naawe nova mu kuwanika na amagulu ku mmeeza lwaki tozitunda eyo siteeke si yange ey'okutunda ennyaanya yiyo kati tukole bwe tuti bannaye ebintu ebimu tebitutwala ate tubyogereko nnyo tubiremereko omwana yasibye enviiri kale Nalukenge teyasimba yes era ono namugambye toddamu kutaana nti obisibisa nviiri nkugamba agi toddamu kutaana nti osibisa mwana enviiri kumugulira ngoye kusiiga njala toddamu wadde okumugulira nigina y'omukigere ye wano wama kano bujjake bwe bukatawaanya ate ye mukama we wano ewaka ye mukama we nange ndi mukama we Nalukenge yaleeta omwana Agnes ekyo nakigamba ono omwana mukama we ye Nalukenge kale otegedde mukama wo tabyagala ekyo kireme kutufuula ate tudde mu ebyo kasita obitegedde mukama we biri tazaagala tayagala byanjala akola byakola ki byayagala otegedde noba Richard naye wabaaki kati buli budde nobeere mabega wa Nalukenge ebyo tubireke kati bwe yakoze enjala n'agamba nti tajja kukola mirimu bikolokoteko tobiteekako bikolokota sente zabadde zizo kale genda nze muleeso yagende Liita naawe genda nawe Richard ontamye ate nawe tokyawuli muveeko omuyise muwalawo gwokonakoona abaana bonna genda okuba abaana bo bawakera enkya n'ozaala abaana bonna abawaganyazza keyita kiwano buli budde nobeere mabega wa Nalukenge oba Nalukenge yakukola ki olimanya nti no Nalukenge alina ensobi nga kiri leeti